Waliwo abaana, kano kankogereko, si mutima mubi, temunkootinga obubi, naye mbadde mbasaba mukatememu. Si mutima mubi, sikyogedde mu bubi, kano kapaati mbadde mbasaba mukatememu. Abaana ba Tuli Bulala famire nga mukulemberwa muganda wange Jose Chakala, gwenjagala ennyo, bempagira ennyo, mutandike obbateekako amaaso era mwetegereze nnyo vidiyo zaabwe ennaku zino nga ziggwa. Waliwo ekintu kye mukola ekyagala otubrandingisa ng'abakozi b'ebikolobero, ng'abakozi b'effujjo. Muzimu ku vidiyo ze mukola waliwo we mutuuka ne mulaga nti oba onaayitawo ne bajja nga bamugoba n'amayinja, naye nga bakuba akayimba ebobi bobi ebobi bobi ekyagulanyi. Ekigendererwa ekyo temumanyi buzito bukirimu. Eyabawandiikira script eyo yalya ssente za Museveni. Simanyi oba nammwe mwe muli mubazi okusiiga ekifaananyi nti ffe tuli bakozi ba ffujjo, tuli bakozi ba bikolobero, era bwe tunajja mu buyinza tugenda kubeera babi nnyo n'okusinga Museveni. Ekintu kye muli mu kuvuga kinene. Mbasaba abaana abo mutandike okubateekako amaaso. Nkiddamu, si mutima mubi, kuba ekyo kye balya nga weebali, ate nze ne bwe bavaawo sigenda kukirya. Bayuti bwe bakola nange nfuna essanyu, era yensonga lwaki bwe baavaayo ne babalumba kutulirula koza ndigoli abajeregeya mugenda kukola biki, mwamanyira kukolera ku sound za funke funke zinajja ku stage ne mugaleka abaana bakole. Toba discouraginga atya okutandika tasobola kumaliriza, ate oyo atya okugwa, oyo atya okugwa yatayavula. Omwana omumalirivu tafaayo ku bigo bimeka byagudde, wabula ye asigala ayavula, kubanga Omuganda yagamba ennume ekula bigo. Kitegeeza mbaagala, sikoma kubaagala, naye mbaagaliza baana mmwe abatuli Bulala famire. Jose Chakala, nze mbalaba, simanyi oba mukimanyiko kye babakozesa oba temukimanyiiko, naye mugezaako tubrandinga ng'abakozi b'effujjo. Mbalengera, nkiddamu, nze yekolera itongwa. Waliwo abagamba wano kugino guno omusegembu gugenda kunsuula, simanyanga yaani, sijja namwatula linnya, tali worthy, he is not worthy. Nabagamba nze yekolera itongwa, ekiri nsuula nkimanyi. Singa ndikeera nenvuma Kyagulanyi oba neŋŋamba Museveni abeewo oba nenva ku ebyo ebyanjagaza, kyova olaba mira pinu nga sifuddeeyo ku bivumo bigenda kunjolokera, nga sifuddeeyo ku bantu bagenda kunvuma, as long as ndaba omuntu agezaako okusaanyaawo enkyukakyuka, ate ng'enkyukakyuka yeyagala okunula Uganda. Abaana ba Tuli Bulala famire, njagala obategeezaako mbalaba, mbalaba kyemugezaako okukola nkiraba. Buli lwe mukola vidiyo ebeggwa ne wabaawo akwata amayinja ng'agoba abalala nga bakuba akayimba e bobi bobi e bobi bobi e Kyagulanyi. Waliwo ne ka vidiyo ke mwazannya nga waliwo abavubuka abali mu kuyitawo nga bwe bayimba e bobi bobi Kyagulanyi, ne wabaawo omuvubuka ayoza omutishaati gwa yellow n'aprovokinga bano abali mu red abayimba Kyagulanyi, n'akuba oluyimba tugonga naawe. Abayimba Kyagulanyi ne bakwata amajambiya ne bagoba oli owa yellow. Mbalaba, mbalabidde weeks 2. That's why nze simala gogerera, olaba nkwogeddeko omanyi osuse. Mbalabidde weeks 2. Jose Chakala, ekintu kyemugoba nkiraba, mbatazaama, mbataddeko amaaso abiri. That's why ŋŋambye abantu kano ka vidiyo bakantemeremu kabatuukeko, mukimanye nti mbalaba, ate bwe mba mbalaba ne Bannayuganda babalaba. Waliwo eyatuyita embwa olumu, fe abantu ba wansi. Ali luddawo olwaleero? Abantu bangi babeera awo ennaku n'ebaluma ne bagenda mu masabo ne babalimba mbu lubaale n'ogweri ng'owoloma mbu tulabye ne lubaale mu kika ewaffe, naye nga totunuddeeko mabega kulaba bye wasobya oba siga egaali amadaala ge walinnyirako. Mbalaba abatuli Bulala famire, mbalaba, mbatazaama. Era nammwe emitima gyammwe mukimanyi nti kyemukola waliwo akibabalira kikyamu. Mwasooka ne mukola vidiyo nga mugenze kusisinkana Museveni, mwagikola ne muganda wange Tikyampamiri, muganda waffe. Mwawuzika mugabaawo fuga paka lwolifa mbalaba, naye zijja kubalakira ezo. Nkiddamu, zijja balakira ezo. Go slow. Bino ebintu byemukola, oba tolumbye Kyagulanyi, naye oba olumbye omuntu atalina ddagala mu ddwaliro, oba olumbye omukyala gwe bayokera ebintu mu owino ate najja ku luguudo atandika okutembeya nako ne bamugobako, obeera olumbye omuntu gwe battira abaana be, maama wa Lita Nabukenya, maama wa Dani Kyeyune, maama wa Yasini Kawuma, maama wa Franka Senteza ne bamaama b'abaana abalala, oba olumbye namwandu wa Yasini Kawuma, oba omumookinga, oba olumbye maama wa Sweet Pepisi, oba olumbye maama wa Zigi Wanyini ne mukyala we n'abaana be, oba olumbye namwandu wa Dani Kyeyune, oba olumbye nze ayagala enkyukakyuka eyaguduka ne mu ggwanga lyange olw'enkyukakyuka. Tolowooza nti oba olumba Kyagulanyi yekka. Mbalaba, baana mmwe, mbalaba, mbalengera, naye mukyali baana bato nga ffe, mukyali baana bato nga ffe. Muyinza okuba leero mmwe mufunyeemu nga mmwe Jose Kyakala bakuwadde empenkoni, naye wallahi ya Mungu, time esobola okutuuka nga naawe ate olinga nga ffe. Mbadde mbasaba baganda bange, si mu bubi, si mu kwagala basuula, si mu kubakkakkanya. Script eyo yagiwandiika kuba mwagiwandiika ng'ekikoba, mutoolako mpola, mugireke. Nkiddamu, mugireke, mugireke. Bannayuganda ku nsonga z'enkyukakyuka balina obulumi obuli deep. Waliwo omuzadde yafiirwa omwana we, naye ng'omwana we teyafa bulwadde, yafa basawo okugaana mukolako kuba obulwadde bwali butono, naye bwe yasulawo nga tebamukutteeko, obulwadde ne bunyiigira, omwana we n'afa. Ogenda mugamba oti waliwo omusajja yatwala mukazi we emulago bamuzaalise, abasawo ne bagaana okumukolako. Yoyo ogenda munnyonnyola oti? Mbalaba, nkiddamu, mbalaba, mbalengera, temukola ensobi. Kakati mwe bakyali bange, siva wano ate nno mbagamba nga temumpadde ssente za bukofiira. Ennaku z'omwezi 5, ennaku z'omwezi 5, omukulembeze w'eggwanga tugenda kumwaniriza. Campaign yakyusemu, tekyali Paint Uganda with Red. Tusooke tupaintinge Uganda, tusooke tupaintinge Entebbe Road with red. Musimbe ebitooka, abaana b'oku Entebbe Road. Asaana kulinda bw'aba ayitawo ne mumusimbira ebitoke mmwe. Bobi red carpet kwasaana, tanyumira kulinnya ku ttaka, si kwebyo ebitumbwe, oh, ne tumuyiira ebimuli. Abakwerijjirako bagambe tebalina lugendo. Oh. Bobi is our president, our president, our president. Hey, hey, yererere. Yeah, yererere. Mumpe sente z'obukofiira. Buli anonona pulezidenti agenda kubeera n'akakofiira. Mwe ababaka ba NUP, mumpeereze sente z'obukofiira. Kanteekewo, siva wano nno nga temunnampa sente za bukofiira. Nina obukofiira 50 wenjogerera. Njagala okwebaza ku muganda wange Nsereko guno Michael. Michael weetegedde, yaweereza $50. Obukofiira ameka? $50, Michael, obukofiira ameka? Nze leero sigenda kubeegayirira, nange nkoowa okubeegayirira. Baganda bange ne bannyinaze, badde mbasaba muleeteyo ku ssente tugule obukofiira. Bannange, sigenda kubeegayirira ku ddembe lyammwe. Kino kyammwe, kiyamba mmwe. Era bwe ndijja nga amaalu mulwadde oba nga siina kyakulya, awo nja kubeegayirira, bamaama, bataata ne bannyinaze, mumpeeyo ku ssente, amaalu wange, mutabani wange mulwadde. Naye ku ssaawa eno ndi ku nsonga ya ggwanga. Muweereze ssente. Siva wano nga temunnaweereza ssente. Kanteekewo nenama. Lwaki mudduka? Lwaki omuwendo gwesaze nga njogedde ku ssente? Ne bwe guba 5,000. Guweereze. Siva nno wano Esking Media kali kantemeremu kentaddeyo ak'abaana bano bato bange abakabi abazannya ebinnyumira bajjoze cakala kukanteereyo mwana ata ennamba kangiteekeyo. Siva wano nga temunnampa ssente nno namba eri 0773 97 17 57 0773 97 17 57. Weereza ssente ereeta amannya nti Abudulu Kikomeko. Siva wano nga temunnampa ssente. Ee, kangipiininga eno gipiininga. Muweereze ssente z'obukofiira. Buli agenda okunona Mr President agenda kubeera n'akakofiira. Waliwo wano agambye nti gamba oyagala data, nina wifi, nvaako awo navaawo kikulume awo navaawo mukwano. Wamma enamba kansooka ngipiininge wano, omwana agitaddeyo. Ee, Bulenda agitaddeyo. Bulenda Mudumi, weebale nnyo. Yeyo enamba, nammwe muleete ssente. Waliwo wano agambye ddamu nnyimbiremu Bobi asaana kulinda bw'aba ayitawo ne tumusimbira ebitokate red carpet kwasaana tanyumira kulinnya ku ttaka si kwebyo ebitumbwe oh, ne tumuyiira ebimuli abamwerijjirako bagambe tebalina lugendo no nedda. Bobi first class, first class, first class. Eh, eh, yererere. Ye, eh, yererere. Obukofiira 50 bwe buliwo. Twagala ekintu kimu, ssente za bukofiira. Wallahi sigenda kuva wano nga temumpadde ssente za bukofiira. Ee, sigenda kuva wano nga temumpadde ssente za bukofiira, naye guba mutwalo ne bwe ziba 5000. Enamba eri 0773 97 17 57. Weereza ssente kati nkusomerawo. Weereza ssente z'obukofiira. Bannange, omukulembeze w'eggwanga tumwanirize mu bitiibwa bye. Weereza ssente z'obukofiira. Yeeko nga ssatu ezange nzireeta. Amiina mukwano. Weereza ssente z'obukofiira gwe va muzannyo. I can send tomorrow. I will come in your inbox. Pole Namatovu, amiina. Sara Bosa agambye naye ajja kusindika enkya. Muweereze ssente, muweereze ssente z'obukofiira. Buli kakofiira ka 25,000. Twagala kutandike ne pieces 500, naye temwerabira era pulezidenti tagenda kunonebwa bantu bataano bo 500 bokka, kitegeeza n'olukumi tubwagala. Masse Masse naye agambye agenda kuweerezaayo enkya insha Allah. Bannaye, muweereze ssente z'obukofiira. Rosa agambye nze bwompa tonsoma, sijja kusoma, nze ani agaana mukwano. Muweereze ssente z'obukofiira. Kisitu agambye weereza ssente z'obukofiira. Mayor Powers agambye mobile money bazigaddewo, ojja kgenda enkya isokke. Bukyanererejja ereeta amannya Titi Wiwi, ereeta amannya Abudulu Kikomeko. Enamba yeyo gyempiininzeewo, 0773 97 17 57. Muweereze sente z'obukofiira, sijja kuvaawo nga temuzimpeereza. Kale oba tusulawo tusulewo. Oboth agambye I will send soon, isoke bikolwa. Musa, nkutumidde muganda wange, naye weebala omulimu gw'okola. E, Nakandi wa Bobi, nkutumiddeko ezange ezanja. Muleete sente z'obukofiira.